Tubategeeza nti Democratic Party webale kutuwagira. Banna DP mu disitulikiti ey'e Wakiso basitukiddemu okulaga obumalirivu mu kalulu akajja era nga balina essuubi nti bakukawangula. Ekintu kyegenda okukola mu Nansana era nze kyenkakasaako nti nga abantu b'e Nansana bo bamanyi abantu abakozi, era nze nkakasa ne ssenkakasa yenna DP egenda okuwangula obukulembeze bw'e Nansana municipality wamu ne Nansana division. Era abannaye abantu abali ebana tusaba mutwesige kubanga ffe tuli basajja bakozi ate era nga moto twegamba amazima n'obwenkanya. Engineer Lawrence Kibirige, meya wa Nansana municipality addako okulonda ne kuba kwankya. Olwaleero kye tuliko tuli mu kuyongera okulaga ensi yonna nti DP kye kibiina wano eky'amaanyi eky'abantu era ekirina obuwagizi obw'amaanyi obutatoolako, kubanga abantu babadde balowooza nti osanga DP twaggwawo, naye weetuli. Kaweefube ow'okutongoza kampeyini zaabwe bamutandikidde mu Nansana munisipaali era nga bakumutambuza mu Wakiso yenna okutwaliza awamu, era nga bategeezezza nga bwe bazze okutereeza ebyo ebikyaganye mu Nansana omuli enguudo embi, ebyobulamu, ebbula ly'emirimu ko n'ebirala. Obuweereza obulungi Wakiso ey'emirimu egirabwako, Nansana ng'etemagana, Nansana ekyuse, Nansana empya, Nansana ennungi era eyagaza omuntu ng'ebyobulamu mwebiri nga n'emirimu girabwako era nga gikwatibwako. Nze muwandiisi wa DP wa Nansana municipality ate nga yenze kandidate wa DP mu ggombolola y'e Nabweru ku magombolola agamu agakola Nansana municipality. Ezimu ku nsonga ezituleese kwe kulaba nti DP tuggyawo essuula y'abakulembeze be balonda ne batadda okukola amakubo n'okuggyawo embeera y'abantu okunywa mu mazzi ate nga n'embwa mwe zizannyira. Yakulira ekibiina kya DP mu Wakiso, Dr. Kazibwe Robert agamba nti DP kye kibiina ekiwangaazi ekisobola okutuusaako abantu obuweereza obw'amazima, obwenkanya ko n'enkulaakulana ennungi. 65 ezimu kubateeza mwezi gumu n'ekitundu, ezimu za myaka 3, za myaka 3, endala za myaka 17. Naye kino kye kibiina ekikulu eky'obugonddeevu mu ggwanga wano ate nga kikulembeza democracy mu maaso. Tulaba nti tetuza kukola bya njawulo kuba tulina obumanyirivu obumala. Okwawukanako n'ebibiina by'obufuzi ebirala, bo banna DP beeteefuteefu okukolaganira awamu n'omubaka Robert Kyagulanyi mu kalulu kano akakubye koodi. Kyetwagala okutereeza okutegeeza eggwanga nti ffe nga DP tuli mabega wa Honorable Kyagulanyi Ssentamu aba Nansana municipality. Ramla Katumba ne Tini Lukabwe ku lwa STV Select ey'enjawulo.